Okumutemula abasajja abaganye okuzikiza omukulu Luttamaguzi essaawa zino wenjogerera ng'embeera ye yeeyongera kusebengerera. PROJOURN Media kadde kamawulire. Ate mwatu ye omubaka owa Nakaseke ey'omu maserengeta Honorable Luttamaguzi Ssemakula kyaddaaki era mwatu yagudde ku kabenje ate akawungezi akayise era nafuna ebisago ebiyitirivu eby'amaanyi era nga mu kaseera kano ate mwatu ali mu kufuna bujjanjabi. Kino kiddiridde omubaka ono Luttamaguzi tuzze tumulaba ku BBS Faina ne ku TV ne radio ez'enjawulo ng'ate y'omu ku basajja abateerya ntama aboogera ekigambo oba ekitiyo ne bakiyita ekitiyo so si kiyita ate ejjiiko ennene. Mukulu Luttamaguzi ono alina ebintu byakonako naddala ekibbattaka abalaalo engeri gye beefuzeemu katokolido era n'okugoba abantu ku mateeka gaabwe. Azze akuba ebintu bino n'ajja nga akuba Jeno Museveni naye abasajja bano baagamba Luttamaguzi oyo tujja mu nonya tumufune olwo naye akitegeere ate ki ekyatuleeta mu ggwanga erya Uganda. Luttamaguzi ate mwatu yadde kabadde kabenje naye okusinziira ku ye agamba nti akabenje kano kabadde kapange mwabaddemu enkwe ezitategeerekeka kubanga kye yalabye yabadde takisuubira. So embeera egenda maaso mu ggwanga erya Uganda omukulu ono ate mwatu naye atambulira ku bunkenke abasajja jabagala kumumiza musu. Osobolo tu wende wajiza yo ku PROJOURN Media ate yona gwejo sinzira. Buri mulembe gukyuka nezimba naye cyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifu kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje kikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana kusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note 5 note 5 nya nya note note oba note 5 2 note note mwenda nya 2 emu Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda.